ng'osirikali omukago ludde Democratic Alliance luyingidde olunaku olwokubiri abakkiriza mukago guno basuze bulindaala okulaba ne anakwasibwa bendera okugukiikirira mu kalulu ka 2016. Olusirikali luno lwatandise olunaku lw'eggulo nga luyindira wali ku hoteri ya Royal Suites esangibwe Bugoloobi era ng'abeegwanyiza ekifo kino balwetabyemu. Akakiiko ak'oku ntikko ka summiti ke kalina obuvunaanyizibwa n'okuvaayo n'erinnya ly'omuntu anaabawanduddwako eddusu. Tujja kuba tuvuddeyo n'omukulembeze gwe tusobola okuwa eggwanga n'okuwa ensi yonna kubanga tumanyi nti abantu bangi bamulindiridde. Kinajjukira nti kaweefube ono yatandika ku bbalaza ssabbiiti eno akakiiko ka National Candidate Select Committee bwe kevumba akafuba okubaga alipoota gye baweereza eri akakiiko akafuzi ka summiti. Olwaleero era abakulu ku kakiiko kano basibye mu kafubo era nga kisuubirwa nti bonna abavuganya bakuba omukisa okwogerako eri akakiiko kano okulaga obusobozi bwabwe. Bajja kwogera mu maaso ga bannaabwe balabe nti nno summiti erondamu omu ku abo agenda okwesimbawo. Kyokka wadde ng'anaakwasibwa bbendera ku lw'omukago guno tannamanyika okuvuganya okw'amaanyi kuli wakati wa Dr. Kizza Besigye ne John Patrick Amama Mbabazi. Kinajjukira nti wazzi wabaawo okwemulugunya okuva mu bannabibiina abamu abali mu kago guno naddala ku ngeri Amama Mbabazi gyakkizibwamu okwesimbawo wadde ng'ennaku z'okuwaayo empapula zaali ziweddeyo. Abali mu lwokaano luno mulimu Amama Mbabazi ku lwa Go Forward, Kizza Besigye nga wa FDC, Norbert Mao owa DP ne Gilbert Bukenya ku lwa PNU. Olwayo waliwo abawagizi ba Besigye abavudde ku kitebe ky'ekibiina e Najja Nankumbi ne balumba bammemba b'omukago guno nga baagala Besigye eby'omukago abiggyemu enta. Julius Ssenkandwa, NTV.